Bobi Wine agenda kubassa mwenne nnaku nabadde nsoma posti y'omuyimbi omu ng'agamba wano nasomye posti y'omuyimbi omu ng'awakana bamuyita simanyi Big Tree muganda wange yagenze nakola posti naga nti Bobi Wine waafuuka president alwanirira abayimbi ku copyright muganda wange Big Tree oli muganda wange sigenda kuddamu olw'ensonga zino ensonga ntono nnyo kusinga akayimba ke wakuba akasimanyi awina akayimba ke wakuba ne kagenda viral mukama yakuwa omukisa naye ako kayimba katono nnyo ku ggwanga tuli mu Uganda ne bitusinga okubanga twetaaga naye nga posti yo era kanjikozesa okubeera nga nsindika message eri abayimbi bonna mumpulirize wafudde n'ogamba nti oyagala Bobi Wine waafuuka president singa bayida gwe posti yabadde egambye mbu singa Bobi Wine afuuka president alwanirire copyright y'abayimbi be Uganda mukulu Big Tree n'abantu boolina eyo byonna bonna tubawe ekitiibwa abayimbi naye nakuba message egere ku buli muyimbi yenna mwe bamazimwe manyi muli bangi abamu mwagenda kuyimba kwate mwasoma mwagenda muyimba kwate mwagala kubeera basomi abanya bakozi mwagenda mbuyimbi kwa mali bakubiba butayimbwa simanyi ngeki muli mwefula mukigonete muli bayimbi kati mwembwa mwagenda so kamponinga buli mujeito omuyimbi sina mbo ina yiti songo batu naye omanyi oli masikini ngo oli muyimbi iyo kaliya mu Uganda oli mutabu nekisoka tosobola kuddawo ne musubira nti musubira Bobi Wine gwe mulina mwesubi agenda okubabbulula nga mwe bamazi Bobi Wine ine ebintu byayisemu nga tannatuuka ne wano nga muyimbi munene musirika tugenda mpola mulinze Kyagulanyi agende ku ntebe mbu abayambe ne copyright Uganda nene nnyo bino byensiba mbagamba mu social simanyi social life ya mu yolitamu omunofunamu enkwali atongeyo obujjayo omujja okozinga ogwo n'ogweta mu Uganda nti bwogera tebagenda guwa makulu olw'ensonga obulamu bwa social life butono nnyo mu ggwanga almost bantu nga bataano ba social life tulina mu Uganda ate bibana ababuli kuba abasinga batalina mu asirizi bakubwadde emiga basinga mpewo za kikaze zibasumbuwa abula obufumbo bwalema waliwo ensonga kibafuuka ba social life abala jasi beekaza bwekaza nenga batunda mibirimu efome abo abantu batono nnyo mu ggwanga kati ne bamiziki muli batono nnyo bwolowooza nti Bobi Wine ekimutwala kubeera ng'agenda kutufuga tomulonda bagenda yamba bayimbi mufuna njagala mumbulire mwembwa mu Bobi Wine banga lyabadde ayitamu ebituzi byasanga mbadde mulirinda so Uncle Big Tree nali nkusuubira okukola post ogambe Bobi Wine bamukkiriza okuyimba ojja walo yegamba nti Bobi Wine wafuuka president atulwanire gwokozeewo ki mu struggle ng'ayingira entebe mwetuddeko mulinga bamazi mwetuddeko mulinga bamazi mwagala bitiibwa ate kati enjala ebaluma abasinga mugubya amanyo mulinga bigundi bya Beringi tembale temya kyemulya muwe temya desezi gradde odrat munyo olusuka tewali n'ofuluma mu nyumba olusuka bawunyanga mbuzi kalomeri embuzi ennume kati muli mu mbeera bisanga bemwogera kati ogenda twacha n'ogamba nti Bobi Wine singa afuuka president muyambe kafuuke president oyina eddoboozi lwaki okuba party after party lotakuba okayimba kalakateeka mu struggle Bobi Wine abadde onayita mu bintu bingi nnyo nga mbadde muzi naye bano abavubuka bajjo kale bavubuka mmwe mujoga kati mulinze omunauganda ssaawa zino ffe tugitukube tuli mu wakati kampeyini zatandise kampeyini tuzitandise kati tuzitandise they have kicked it off already kati kampeyini ziri mu kutumenyawo twogenda ku malusu mulenda okunywa ku shampompo kashampompo nina okukanywa tuli ku shampompo tunywa mu somi Alinga kakoma mune ku ntongoli ngenda bakuba gwe mpaka campaign wene gwe nkankalira ko ne ntongoli mbagamba Kyagulanyi sentam muswago jali mu katsazo tuli mu kugusa temusuubira ndi Kyagulanyi na gwagenda okusembera tenda kyamukoledde tosuubira ndi Kyagulanyi na kyagenda okukolera oba okusembeza tenda kyomukoledde mwenna abalaba Bobi Wine the smart man mwenna abalaba Bobi Wine kachanga afuuka MP kino nkyogera mu lujjudde the whole of the music industry nepinga kale mujogamba mmwe mujoga nkigamba buli alaba video yange Bobi Wine yafuuka MP member of parliament abayimbi bonna baakiraba bubi edda bamugiragiranyanga ku nkwayi ng'omusajja omukulu agenda okufuga eggwanga lezino muyita mu Big Tree namulaga imene muli amaziga abanyamu omukulembeze wange omuteka mu ba Big Tree those people there by default bali mu nsobi omukulembeze wange nimuteka n'omugeraageranya muteka ku minzaani who's better iyo Bobi Wine takyabisobola kirungi era Bobi Wine yayingira ebyobufuzi bwenna mwamukyate wabeereza omu wabeerawo omuyimbi asemberedde Bobi Wine nga yakajja anoonya sympathy card kino nkiddamu wabeerawo omuyimbi ayesembereza Bobi Wine ssaawa zino
anonya kulumala kubaka tubosembira Bobi Wine olabika mangu wabira omuyimbi ne yabayimbi abasinga pameka abasembira Bobi Wine ngabagala tutumu Moradi Mayija ko nyimba simanya South Africa bamutunze soka no Bobi Wine okuyimba nyimbe ziri simanya politiko Bobi Wine yajja muguni kalona Mayija ikaso ko kuleta omude ukalinge jute negete kawati ko kati kugundi era mwaka labo wanonga tuogira kefula kalimo olwe MP kalimo olwe NRM mulunja kafala ko mwa era mwaka labo Bobi Wine wajja kati kikaso kangeche babinga akera nafumbireze ndigo akatogo ne kasondo omuteri kaje koisa ne kusho ya kusasira keerage ke promoting ako kawambwa baka tugulire mmotoka baka vumbi ko mugati mukabwa kate kasiri kakali eyo bayuda mani bebale medde ku mbela bani mwache tibo olwensonga soka mubali bantu ba media noya bamvubuka munnewe yajja ne yegatta so Bobi Wine mwenna bala music industry mu yabayimbi abawera million emu wali yabayimbi basatu ewuje basiba batambula na muganda wa Bobi Wine ngaba ko muyimbi angambe titwagende magere Bobi Wine natugobayo Bobi Wine yali agobye yo muntu chewa mweyo nze njagalo mimbi ajangambe tibamu yagenzo okulya ko Bobi Wine campaign Bobi Wine amugalira sebo mwagala Bobi Wine agende mu Uganda mbatu se abayimbi mwinenge je mwefula nti mwe mutambuze enseno ngenda mbalaba kuba muyimbi omasobola okomplinga mutayina mmotoka naye nga akimanya ekyalo kyavaako abantu tebayina jasina siringi 2 bigula mafuta mutadooba yena complaining olw'emmotoka mutayina mmotoka gyavuga abayimbi balina ki abanokera nti munaaba abayimbi ngeri gye beetwalamu n'abayimbi balina engeri gye balowooza nti nno be bafuga eggwanga lyaffe omuyimbi wasinda losindira ggwanga lyonna omuyimbi asobola okomplinga musirira mmotoka pulezidenti nsagala sima emmotoka njagala bizinensi nga yesabira ng'omuntu ogwo muyimbi ogwo nene irabira nti yajja waliwo abantu balina kye balina kye balina nze abayimbi bansobera mulina okunywa ku shampombo musamino ati nomweyirako entongooli nti baagala Bobi Wine abalwanirira copyright pengo nabogerako mupenge zibuli nze mbuli ngani sawa zino Bobi Wine amanyi bagenda okubeera wali nga bateredde mwina bamanya kwanza bimbi mwine kije mwetwalamu kale mugana nge big tu nakula nayo simina ko buzibu naye anibadde agamba Bobi Wine ono wafuuka president oluguudo lw'entebe balukole amanya kyalowooza ku kiri ekimugasa nti asobola okubamu obusente bwakoze mu party after party n'abeera mu business adduuka nnyo oba alinamu ziroole oba zigenza okukola business osobola kubeera nga zikunnama oba nga zikwamira ku nguudo ng'ezo oba kwaba ayita nagenda efuna akabenje kagenda ku sho ebintu nga n'omuntu wa wansi abifunamu naye gwe n'ojjaawo n'ogamba kale basajja mmwe mujooga naye mbabuulira tewali Bobi Wine gwagenda kuyamba kuba tewabadde abaddewo mu sitwago era Bobi Wine mulaba simu mumugamba Bobi Wine mbatukubire simu atugambe tukerawo okuvuma abantu omusajja omwagala muwa buzibu Bobi Wine muyita musiru mbakuba zimu agambe mutemuvuma yakowa ku mutima akowa abasajja mu omusajja oyo yabakowa nnyo mwatakubira abasajja bebe buno abagambe mbusoyo baba abawagizi be abali mu bulumi buno temuvuma abantu tibadde mugula asobola okukyogera kuwa naye nga mu mutima ayinza okuba nga alabya naye mu bulumi bwaffe abuwulira there is nothing like cyberbullying mu Uganda tugyeko obusirusiru oyo somero no twamukubyemu dde entongooli manya simanyi shampompo twamukubyemu entongooli era abejjinja bye bagireese ne bagamba oyo musobola maama omuzazi atulumaluma dda paka mu mabiina ngu yalina kyatugamba muhozi mbaleese kati sinza okunyiza bano ba first son baba balira mwese simanyi kati omukazi ngoyo kati agenda mu nsonga naye alina kyatugamba tosobola wote kyagenda mu nsonga toyina kyoyinza kugamba mukazi ate agenda mu nsonga alumiddwa aliwo omunyala kusitwaga abajja kuyomba ng'olina kyoyinza okugamba omukazi agenda mu nsonga naye mannamakulu ajja sikubeera ng'aliwayo obuwija si kabina kabina mannamakulu ku ddoboozi yoyira obeera bubeezaayo n'owata akabina n'okayiweeyo busebunya nakakubenga zuukuka nnyabo ddoboozi lyo lyabuti nuso likuswaza olitta muganda wange bitonde kyakabi nnyo nkulaba gwoli ogera kumanja kuyonya kabina Dr. Simba Imundo nawe yakwagala akubenga nakukuba engalo engalo bazikuba nejjukira gye wava leema nga tolabwako
olinga ekyangu ekiganda zukukula birima fina amasanyazo olaba nga yimbira NRM tuweewuunye yaggwako yakuba akubadda mulaba alinga musokolemu ebyenda anonya sente zigula ddalozi guzituna amasanyazo mulaba alabikako taja ina mannyo ina yaggwamu ndayagala omusajja wamita simanyi omusajja simanyi wamita oli omusajja yani simanyi Kenya abere South Africa namuzana bamuzana namuduka kagenze ku sini ye bwati embeera ze kati embeera ensi yamukuba alinga omusokole ebye taja ategeera oyo muleka nagenda natu mutegeera manyi nafe kuba eyo struggle embeera Museveni agitadde wagenda asabye ajja kudda negwirima gutwaka sonde wana embaga vuma kumuzika lema na kukuya kwata kwa sembizo zene shoza kuyamba ku wundi zenja babu mamuna mugenda mulobe wale ndi musaiba bullying tunya no pola chinje tutanseka mugenda kwagala kyagulanyi ku kifuba Walo abagambe mtwe Bobi Wine tumubakaka tugenda mubakaka if necessary tugenda mubati olaba mwasa bavumbi ko bugati gati just tebugenda mutebwina mu 10 tugenda mubavumbi kamugenda mule paka ebigire bibabu nebigire bitu bimatekeyo mujja kumwagala kifuba manche nafuna manche nasigaza nafune dembe kasa napamba sajja bali bangubizza basajja bali bankozesa ebintu abo nanga sina seriyagala nemusiri kinkulabe woli neba kuba program buzabuza abavubuka kola boti mubagambe boti kama neba bayina ne classes nega ogenda kunimba kipenge waabwe nzija kula ifune njogere ebitu ngambijja ku mutima obusungu bwange bunmakalizo ochangamba mbu simanyi mbate rinda ko simanyi afande sale akwegwa ahead baba directinga divo ino okwogera kicho ogenda okwogera baba asendinga nze penge bloga nabwanu bloga nango kyateka mu bunotisi mboyogera what nze nadda ku ngobi gwemfiira tukunyugiza zitwagenda ngejinja gikyaliragera ngobi we yayogedde president wange jinja ine ebikajjo abasoga abasinga mu manyi benjogera kuba kimulima ebikajjo bamwe nebidiba byamadivani nebitambula omugwira tasobola kubyogereyo mazabera bubeza okwataga kokwegasiko weko wegalinga gangamia apanga mapange najja nawo zamba yogera abasoga ngaluwo omusoga alime ebikajjo ku macha itakusobola kukera ku macha mbange ne wali ateke yakabina bamuzine bigula yakira ku macha nagera nakola mazigo okira bukezi wali jasikola nero ko pingi ne bakutera $10 ne $1 wali wakira ku macha omugala nalima ebikajjo je babigula batwala ba madivan ngabo yogerera omusoga yo yagala kyagula nye yamulazo omukwano mujja kwagala Bobi Wine kifuba aleze mugenda kundopo ne Bobi Wine magambe muwadde obuzibu kuba omukwano gwe Benanzo jabba kubamu waddo ngambo je babo message najje Benanzo genda bako bam DJ Benanzo wafe nsonyiwa butakudda mmanga lasa mbadde nkwasaganya ojabba kubamu Benanzo gosalawo lunaku ssebo sagala kuddamu kulaba abantu bagwano be promotinga ku page yange mugende mtwale eri amaziga mwe nakyawanza abavubuka ndaku ku mutima ni omutima ku munaku nyinze bulinzi lunaku nisindika 10 nga bangambye omuntu afudde nze nakyawa abantu ninze bulinzi just when nisindika 10 lwa corona making sure nti omuntu bamuziisa ampereze video nti bamuziisi nenda nakyawa abantu nze dunia eno njize bingi njagala jasi balabula omuntu bamuziisi mbagambe tusigala ku ngobi tugenda namu bapiika era nsiba mbagamba mwabagamba musimanyi cyber bullying njala Bobi Wine ajanya angambe mbudisa ni this ro mukwano gwe nina ajangambe musimanyi gulo mukwano gwa Bobi Wine gwe nina njagala kala jamvu nane ro mukwano gwe nina kezo na udaga bagenda campaigning la Bobi Wine kyakabi Anko Kenzo nsibo ekyo bwetambula ngobyo yo mulaba ngobye bamutonda Anko Kenzo nga ngobyo oyo omubuza babi amusula mu kifuba buli kyakwata ko kibeera kya mukisa obo campaign nze oba to campaign nze ku kya music kyoyogedde ko oli musajja mu music eno okole sente akyo nkukiza kola sente ng'omuyimbi naye akasajja kabayita ka Bobi Wine kabeerenze tekanneetaaga embasike esimba kakabeerenze tekanneetaaga kati kiri kuffe just ogoberera ekituufu n'okakolera nga tekajja kukuwa sente kuba tekajja tusasula fembi kati Kenzo muganda wange anko ngobyo omulaba
Obanga mu district gye basinga okugamba nti nevaamu Nalulungi bwati ne bwati. Nalulungi n'akola South n'agamba mbu temumulonda. Ng'obyo n'akyalayo enkeera. Nga naye wakulira Muyembe wasikiranga enfuli. Wewe kwekweza kwa zali yakulasi bana bawe. Avuga gaali. Kwepe bazirabe bukulu ngakafuna semwa. Bana ngewe kuza kumusitali wano genda paka mukagogwa no mu over ngo birabe ebintu kuba bavuga gaali ntoye ndonge toyize enkomo. Nga no bakulira mu lujja luwekwe kweyeza mu babulide nti Bobi Wine ali kugunde badduka emisindo kulaba Bobi Wine kagenda mulimba ki. Obuwambe buli mbongo bwaffe butuna kizo okusigala nga tuli bawambe ffe tugenda okufiirwa. Bobi Wine does not need anyone to pay him. Does not need to pay anyone. Anko ngo bititaga muntu inda musasula. Mba kusasula ngobi omuwagiri. Omanya amanye gangobi. Gakuba ne makeup ega mujabulula.